wenda tulinye yambuge tambula kulezo muliro tulinye yambuge tambula wenda tulinye yambuge tambula kulezo muliro tulinye yambuge tambula tulinye yambuge tambula kulezo muliro tulinye yambuge tambula wenda tulinye yambuge tambula kulezo muliro tulinye yambuge tambula wenda tulinye yambuge tambula kulezo muliro tulinye yambuge tambula Sebo toa ngochibwa napo kusana abakulembeze b'ekitundu kino abakulembeddwa omulongo ate ne maama akiikiridde LC ey'emizinga A B abataka abakulembeddwa mukadde wange Muzeeyi Male basabo ne bannyabo abasajja n'abazaana ba Kabaka ate n'abaana baffe nsanyusa okubalaba mu ttuntu lya leero mwebale okutwaniriza ate n'okutwagala mwebale nnyo mwebale ddala so abataka batonye kilomita namba n'obumalirivu n'okwagala n'omukwano ogutali mubuguusa nga muli bantu balungi nnyo toyanziza toyanzeege abantu ba wano emizinga nze sibabanja mwe mubanja ffe mwebale kubeera abantu abalina amazima ate abantu amanyi kye baagala ebigambo bya ssentebe omulongo kijja kubiddamu bw'otunula wano mu lukiiko luno tewali yazze wano nga talina byakukola era olaba abantu abakulu abalina kye banoonya mu kijusi ky'obukulembeze n'abaana mwazze nabo era n'abaana obalaba nga tebadduse buddusi ne bajja bazze n'abazadde tutera omutabanyi okubuuza ku bwana obumu bazze naani mami waali nazze ne anko nazze ne jjajja ne bakadde baffe baakolanga nga tukyali bato wabeerangawo ensonga y'obukulembeze baatambulanga naffe tugende wakituwulirize abaana bomubalaba mu buto bwabwe naye obwongo obwo bulinganga lubaawo ku myaka egyo olubaawo otaliiko nnoni buli kyowandikako kikwata yensonga lwaki enkuŋŋaananga zino fe aba DF tukimanyi bulungi tezeetaagamu bantu bawemuzi nga benkulira ku nkuŋŋaana endala guno gwe mulundi ogusoose abakulembeze okukuŋŋaanya abantu ne bawemulira ku nkuŋŋaana gye babayise ne batyoboola abalala fe mu DF ekyo tulikikola era mwawulira bwe twali embuga Kalikkiro nga yeebaza nti DF nga mukola ebyobufuzi bya kisajja kikulu mugendera awo abataka mbasuubiza nti ekibiina kino kye muzadde ekya DF kirina emyezi 5 egy'obukulu kirina ababaka 5 mu paalamenti bwe twogerera kisimbyewo ababaka 88 mu ggwanga lyonna oyo bw'abeera mwanawo ogamba nti nazaala bulungi kirina kubuusabuusa nti nga 15 January DF egenda kutwala ababaka bangi mu paalamenti nze nazze kubeebaza okumpa omukisa okubeera omukulembeze wammwe mwebalinyuulanidala abantu bakuwa omukisa okubakulembera siko basinga obugezi naye ng'abantu balamu bwe bakola mu makkati gaabwe beerondamu omukubo oba omwana waabwe bamuzukulu waabwe abakulemberemu kubanga abataka baba n'ebirooto bye baagala okuzimba baba n'ebirooto ebyabwe eby'abaana baabwe eby'abazzukulu naye nga babitambuliza mu bukulembeze njala kubeebaza tusanze omukadde ow'embogo atuwadde ebirabo n'omukisa atugambye alaba bulungi awulira
tugende tutabaale tuwangulire abaana n'abazzukulu obukulembeze. Era njala kwebaza bamulabiridde. Naye si bangi ab'omukisa abanaawangaala nga ye olw'embeera y'ebyobulamu, embeera y'ebyenfuna n'obulamu bwe tutambuliramu obwa bulijjo. Ffe ab'omulembe guno omutebi bali basobodde okuwangaala kubanga bawangalira mu nsi ng'embeera y'obudde ekyali nnungi, tunasaanyawo bibiira n'entobazi nga bakyasobola okugenda mu lusuku n'ajjayo akaguju n'akalya. Ab'omulembe guno balwanira swiiti, ab'omulembe guno baagala ice cream, obuwangazi n'obulamu butono. Kakati ffe olw'okuba tukulidde ne mu sayansi tulina okweranako ffe abakulembeze okubaterawo embeera eneeyamba abantu baffe okubeera mu bulamu obulungi. Ensonga lwaki omubaka wammwe ayimiridde mu maaso gammwe yayogeddwako mu babaka abasatu abasimubira ab'omugaso mu ggwanga muno. Kubanga bw'ayimirira mu paalamenti ayogera ensonga z'abataka, ensonga z'eggwanga, nti n'abatamwagala bakkiriza nti Masaka erina omubaka wa paalamenti. Tuba tukola ne tukola mu kasirise n'omubaka wammwe omukyalo w'ekisanja kimu tiyabadde mu lukalala lw'abajega, yabadde mu lukalala lw'ababaka abateeseza abantu baabwe. Mukyala Kikomeko Mbaka Kakande antumiye okubalaba, yazzeyo e Kampala kubanga ali ye kapiteeni wa ttiimu ya paalamenti ey'abakyala. Ali tulina emizannyo gya East Africa, emyaka ena egiddiriŋŋana yasinga okuba ku mupiira mu East Africa muno omukyala oyo n'emyaka gy'egyo. Abatumidde era ngambye nti yajja kwejjira alambule ekyalo ku kyalo mu kitundu kyonna alabe ku bataka, era ajja kutuuka mulindinde. Twatandika DF si kubanga okutandikawo ekibiina kinyumo. Obuuza abasajja abakulu abataka nga Muzeeyi Male ne mukadde wange oli Swahaba bajja kutegeeza nti ebibiina bizibu okutandikawo n'okuyimirizaawo kubanga si kinyumo. Naye ebibiina by'obufuzi abantu babibeeramu kubanga bawuliriramu emirembe, babibeeramu kubanga balowoolezaamu ne bannaabwe ne batambula ne babaako ebiroto bye baggusa. Okutandika DF okuva mu Nuupu gye mwatulondera omulundi oguwedde nga tukooye entalo eziringa ng'ez'obwana bw'enjala nga tewali kigenda mu maaso. Tugamba ffe tuli basajja bakulu tusobola kusigala nga tuvumaŋŋana ne bannaffe katubaviire bagende mu maaso. Bwe tunaabasanga nga booyabusira tunaabawa ku mazzi nga tutambula kasa tugenda olugendo lwe lumu. Tubasaba nammwe abali eno mugambe abakakankanya ebyobufuzi naddala abaagala enkyukakyuka balekeraawo okutambula nga beevuma n'okwewemula n'okutyobolegana. Kirina gwe kiyamba. Kitufaananya ng'abantu abatali bagunjufu, kitufaananya ng'abantu abatali banda emu, ng'abatalina bigendererwa bifaanagana, nga buli muntu anoonya kikye. Twagamba nga DF nga nkulembeddemu bannange tusimba omutalo omulala, abantu abatulaba nga tuvumaŋŋana ne bannaffe bano tebajja tuwa kitiibwa. Yakulembera mu ttiimu yatandika DF kati emyezi 5. Akezimbira ekibiina kino mukiwa obuwagizi mukitunuulire. Bakadde baffe abatandika ebibiina ebigenze ebisiimuuka nga DP abasinga temwaliwo. DF kibiina ky'abannamasaka bwoya kubanga omwana wammwe yakitandikawo. Mukyere nga bwe muleze ffe abaana bammwe. Mukama atuwadde omukisa wakati mu kyosi nga kiyita tufunye abakulembeze ku buli mutendera abayimiridde. Ntambula eggwanga lyonna, nabadde mu Acholi, nabadde mu Lango, nabadde mu Teso, nabadde mu West Nile. Tugenda kuwangula ebifo bingi ng'ekibiina ekipya. Tuzimbireko omubumbirano ogw'obukulembeze obulimu ensa naye n'endasi. Ekigendererwa tuddemu okukola ebyobufuzi nga birimu okuwulira n'okuwuliriza. Lwaki tutambula nga buli muntu atambula lulwe
kubanga tuwulira naye situkola ki tuwuliriza. Otambulanga owulira naye nga towuliriza. Saagala Galamidde bwevuga oyinza okujyayo ekisenso n'olowooza nti embuutu yevuga. Oba owulira nga towuliriza tosobola kwawula Saagala Galamidde n'eggwanga mujje olowooza nti byebimu. Bw'oba owulira nga towuliriza toyawula nduulu eyaniriza mugole neegoba mubbi. Era gwe twogerako nti Balembogo yamutta nti bwange bwakola ki enambulira zibi. Mwabaagala enkyukakyuka mutambule nga buli omu awuliriza munne. Muyina bingi bye mukkaanyaako n'ebitono bye mutakkaanyaako. Zeeyimale baba n'abazzukulu ewaka ne bamutawaanyaamu n'anyiiga. Ajjako amabaati ku nnyumba n'agalwala ekitengesa n'agatunda. Ssentebe w'ekyalo bwe mumutawaanya ng'agamukole bulungi wansi ne mutajja mu bungi ng'asenguka ku kyalo. Obukulembeze bulimu okuwuliziganya n'okukolera awamu ye mukkaanyizaako okukola. Njagala kubasuubiza nga benzinga nti byebula byenkolako mu kaseera akatono gakyali mabaga tugenda kukola okusingawo ate n'okubassaako. Kimwawukananga abantu b'ekitundu olw'ebyobufuzi. Osanga munno bwe mutakkaanyiza ku byabufuzi era omulamusa akalulu kaliwo olunaku lumu n'omusigazi obwa Sseruganda oba nnyina omu n'obuntu bulamu. Kyekitwawulanga abantu ba Buganda ku bantu abalala. Njagala kulemberamu ebyobufuzi ebipya. Abantu baffe bawulire emirembe mu kubeera mu kibiina ky'ebyobufuzi. Abantu baffe badde baloote buto. Tosobola kukwata buyinza nga toloota. Ebyobufuzi ebiriwo si byakuloota byakulogootana. Ate waliwo enjawulo nnene okuloota n'okulogootana. Tulina okuddamu okuloota. Tulootere abaana abo abato bamanye nti ebiseera byabwe eby'omu maaso lwabirowoozaako. Omulongo Ssentebe yayogedde bulungi nnyo. Bwe nali nkulembera bannange mu Paalamenti saamanya nti bwe nali mpaayo obudde bwange n'amaanyi gange n'amagezi Katonda ge yampa ate nali nnyiiza abalala abalowooza nti omusajja ono bwakoze bw'ati alabika agenda tulyako ebifo. Naye osobola okunnyimiriza Katonda nga yampa.